Lamusizaako nnyo mukwano gwange kuliko obwakedde oli ku UG Updates TV osinzidde okuba nga otuwuliriza abali mu diaspora mbatumiddeko nnyo mwebale kwekuumira ku mayengo gano aga UG Updates TV. Waliwo obubaka bwe naadde njagala okuyisaawo naye ne butatambula bulungi kati olwaleero njagadde nziremu mbukooneko. Gwe kye nkusaba kunsheyalingira kutambuza buno obubaka busobole okutuuka kwawo bonna bonna abakireyiminga nti bo si beetegefu kuwaayo buyinza olw'ensonga nti no Bazadde baabwe baalwana bwezigingirire mbu okuleeta gavumenti eno mu buyinza. Njagala onsheyaringire eno vidiyo esobole okutuuka ku muntu ow'ekika ng'ekyo bategeere kubanga kino ekintu tukizudde nti nno abasinga kibamenya butakitegeera. Ee, naye ng'oli ku UG Update TV kw'osinziira okuba nga otuwuliriza gwe mukwano gwange. Kubanga tukizudde nga bo bali ku mulamwa mulala, bo bali ku mulamwa gwa kwegulumiza na balikoganayizinga, naye ate ffe tuli ku mulamwa gwa kulaakulanya ggwanga, litwala mu maaso eggwanga oliteekamu enkyukakyuka, ebizibu bye tubadde nabyo bisobole okuba nga bikomekkereza. Naye ate abangi si be bakiraba, obadde okimanyi? Kati ggwe njagala otambuze eno vidiyo, giwulirize n'obwegendereza. Ogisheyalinge, olayikinge n'oluvannyuma onookomentinga. Ate ovanga ne ku mulalu anaaba, ayambala. Oyo omulalu wa bulabe. Omulalu ng'akeera n'anaaba n'ateekako engoye, oyo omulalu wa bulabe nnyo. Kuba tomanyi kiseera ki eddalu lye we littukira. Oba okategedde akantu ako? Tomanyi ddi na kiseera ki eddalu lye we littukira. Lwaki ndeese ensonga eno? Bangi ebedda mbalaba ku social media muvuddeyo ne mugamba ah, Robert Kyagulanyi Ssentamu okugenda simanyi mu Geneva Summit, European Parliament, European Parliament okutuula byonna byonna byakwewusa tebirina kyebigenda kugattako Robert Kyagulanyi Ssentamu era tebirina kyebijja kukyusa ku Uganda. Mwami Yoweri Kaguta Museveni agenda sigala afuga oba oyagala oba toyagala era Bobi Wine amala ga mubulago afuira ndiga mulere. Ebyo byonna byonna tubiwulidde basebo ne bannyabo era bingi bye mwogedde era ebigambo bingi ebikyayogerwa. Kati ono owulira akomba kwerima nga Robert Kyagulanyi Ssentamu watali mukulembeze we talifuga Uganda mbu eggwanga baalisikira baalirwanirira ba kitaawe baayiwa omusaayi ku lw'eggwanga lino. We baayingira olutalo ani yabagamba nti muva mu lutalo eggwanga tujja kuba tulibaweere ddala tulibaguzizza? Ye mu lutalo ani yabatumayo? Ye biki bye mwalwanirira? Biki bye mwalwanirira mu lutalo? Mwalwanira funa ddembe lyammwe era bwe mwamala okulwana ne bafuna eddembe lyabwe ne bibaka bulungi, ebizibu byali balina byatulo ne biggwawo era byase kwegamba omuwendo gwabwe gwakompaseetingibwa ku bye baali balwanira ne babifuna. Omuwendo tegwali kwa kutwala ggwanga kubeera lyabwe. Ekyo mukitegeere. Omuwendo tegwalimu na ku kutuntuza migigi mito gizaalibwa. Omuwendo gwali gwa kwerwanirira mmwe abaaliwo akaseera ako okusinziira ku gavumenti eriwo ng'ebaliisa akakanja. Era weegutyo weguli na guno omulembe ke kaseera kaako okwerwanirira ku gavumenti eno egiriisa akakanja. Oba akategedde akantu ako? Bali baalwana yes, tubasiima, tubassaamu ekitiibwa, beebale kulwanirira ggwanga lyabwe gye tutaali. Naye baalwana olw'ensonga nti baali balwanirira fyuca yaabwe na mugigi ogunaddako mu maaso. Baali balwanirira ddembe lyabwe, kubeerawo kwabwe. Singa tebalwana, ani yali agenda obalwanirira? Wali oyagala tuve mu generation eno eyali tennabaawo tujje tulwane mu biseera byabwe ebyayita? Wali oyagala tuve mu fyuca tujje mu byayita gye tuba tulwanira tubalwanirire? Muleke okukuliriza ensonga eno musimanyi mwayiwa omusaayi kati omanyi bannayuganda mu biseera bino ku mulembe guno abayiiya omusaayi ku lw'abaana baabwe nga baagala babeereko bulungi ku ngeri gavumenti gye bayisizaamu nabo baveeyo ku mirembe mu future batandike okukireyiminga nga mmwe mukireyiminga nti bakitammwe baalwana owaayi bye baalwana olowooza byaggwawo We bikomawo kitegeeza osirike tolina kuddamu kulwana. Wali otuddeko awo ne weebuuza bajajja bo ki kye balwanirira? W'odda awo n'okyebuuza n'okifuna, olaba kyaggwawo oba kyakomyewo. Olwala obulwadde n'ogenda mu ddwaliro ne bakujjanjaba n'owona. Woddamu okulwala omwaka ogujja togenda mu ddwaliro okuba wawona. Tofuna musawo mulala kuvumula kirwadde ekyo bwokuba musawo gundi yali yakivumula. Banange bannayuganda muleke okwewusa. Waliwo ebiseera ebisinga emufaanana nga aboogera ebigambo eby'amagezi naye nga byolesa buwutta bwammwe. Ate nga tulaba nga basajja agezi, muli basajja bagezi nnyo. Muleme kwekyoboola. Muleke kuteekawo reasoning eziri useless eri emigi gy'emiti egigenda mu maaso. Nti nze Bobi Wine talifuga olw'ensonga nti no tasobola kubeera mukulembeze wange, kitange yayiwa omusaayi ng'alwanirira gavumenti eriko. Yes, yeebale kulwanirira, yali alwanirira ddembe lye. Bwe gutyo we guli na guno Bannayuganda balwanirira ddembe lyabwe. Ebintu bye mwogera oba oluusi musooka birowoozaako. Musooka kubirowoozaako ne mubyefumiitirizaamu. Kati olw'okuba bye baalwana, baalwana mu mirembe giri, tetuddemu kulwana olw'okubanga ebizibu ebyabalwanya luli weebiri. Tusirike tubalinde bazuukire bakomewo balwane, balwanire eggwanga lyaffe. Zingamba ke kaseera muzuukuke. Ke kaseera muzuukuke. Tuba tetulina bagamba bigambo nga bino. Kuba kati nze we ntunuulira omuntu ayogera nga bino ng'emyaka gyantwala kitange mulamba, mba nzigwamu amaanyi. Abantu abamu tulowooza okusinzi, tulowooza okusukkako awo. Tulowooza bya maaso. Tetwagala kulowooleza bya mabega. Muleke okufuula ebyayita byammwe okufuuka ekizibu kya future yammwe. Ebyayita bibe ng'ebyayita. Yes, kituufu tomwagala, tajja kufuuka mukulembezeewo, ekyo kituufu. Naye tetuli ku kya Robert Kyagulanyi Ssentamu kufuuka mukulembeze. Wabula ensonga gye tuliko ya Uganda kununulwa mu byeyitamu. Nga ba kitaawo w'oyogedde baavaayo ne balwanirira eggwanga. Balina ensonga ezaali zibanyiga ne bayiwa n'omusaayi. We baatuukira okuyiwa omusaayi kitegeeza ensonga yali waasi. Nga bakooye nga bagamba oba bafa bafe. Kati ne Bannayuganda abasinga bali ku extent eyo bagamba oba bafa bafe bakooye. Kati so tosuubira nti nno ggwe ajja okuba ekika mu kkubo lyabwe onoosimattuka. Mwegendereze ebigambo bye mwogera. Mwegendereze ebigambo bye mwogera. Oli free to choose whatever words you want to say, but you are not free from the consequences that can come from your choice of your words. Ekyo mulina okyegendereza. Ensi kati bwe mwali mugisuubira si weeri. Gwe atannalooza ku bukambwe ku Bannayuganda mu sizoni zino, kusaasiddeko. Tetugamba nti nno tetusiima balwanyi abaalwana, yes mwalwana, mwebale, era naffe tumanyi nti bajjajjaffe baalwana era baayaniriza omukulembeze wammwe mu bitiibwa. Alina poyinti endala gy'agasseeko nti olowooza abazungu be banajja wano ne bakukyusiza obukulembeze. Bannange buli kintu kitambula mpola mpola. Teri azimba nnyumba n'atasooka sima musingi. Buli kintu kya mpola mpola. Robert Kyagulanyi Ssentamu w'aba agenze mu European Parliament, mu summit, mu Geneva Summit n'ayogera n'abazungu oba abazungu be bagenda okujja okumuyambako okununula eggwanga aizuru. Kyonna ky'asobola okukozesa. Ye Museveni yakozesa mmundu. Ate nkiwa yaliko ne foreign aids endala ezamuyamba. Kati so twongere ebintu bino with sense of maturity. Tuleme kukuliriza nnyo baalwana baalwana bye baalwanira byaggwawo. Gwe otunulatunulamu wali tolina ky'olaba n'ogamba naye kino ekintu baali baakirwanirira. Ate kikomyewo kitya? Awo wandibadde otuula ne weebuuza n'ogamba naye kino twaki ki ekyatwala kitange mu nsiko? Yali akubuuliddeko ekyamutwala mu nsiko? Gwe tolaba nti kya nsonyi nnyo omuntu eyafa era ng'alina kye yafiiririra kiveewo ate ne kikomawo mu kaseera mpawe kaaga. Ekintu ekyo nno kiruma. So nze mmwe abantu nga mmwe mwandibadde mwesalira ng'emisango nga mugenda mu maaso n'okwenenya. Mwandibadde na basungu nnyo, basunguwavu nnyo okuggyako gavumenti olw'ensonga nti bakitammwe baayiwa omusaayi kyokka ebyabaleetera okuyiwa omusaayi baggyewo ate bikomyezzaawo mu kaseera mpawe kaaga. Kati abo bakitammwe babanga abaalwanira obwereere. So nze ye pointi yange, siyomba, Am just clarifying, ndi mu kutangaaza, ategeera ategeere, atategedde alekeyo. Njagala okujjukiza nti oli ku Ug Update TV kosinzidde oba nga otuwuliriza. Nja kusaba gwe otambuze vidiyo eno, gitambuze wonna wekisoboka, Bannayuganda bategeere eno ensonga. Bano abavaayo ne beekaninkirira ne bamera amababba nga boogera ebigambo bye balowooza nti nno bituufu era bituukirivu, leka tubayigirize bategeere ekyokukola, oba oliawo bayige n'ebyokwogera. Temubanenya, temubanenya, baawo ensi we batebagirabira naye bajja tuuka essaawa bazuukuke obwongo. Omanyi ffenna tetutegeerera mu kaseera kamu, waliwo abategeerera mu wiiki emu, waliwo abategeerera mu myezi, mu myaka. So buli muntu mujajinge ku lulwe.